kwaniriza ku Friday Guest buli wa kutano wano wanyine kumukutu ukwaso haba kasumba tuloterere tukulambulire mboss ku Friday Guest be inspire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah twebaza katondo ekise kingi asobodde tukuma ate na fena tuwa amanya agatembe tanokulabirira abaana baffe bakadde baffe n'abantu abatuliraanye okola kyanjawulo gwe asubscribinga o sharinga o likinga o commentinga saako nabeeyambisa WhatsApp namba eyo okubuuza okusingira ddala ku bantu abavunaanyizibwa betuleeta nga muyina kye musobola okubajjako kubanga ffe tugamba nti Friday Guest the Inspire twagala omuntu abeeko kyayiga kale no botegeeza muno ojja kuba okoze ekyenjawulo ekisinga obulungi nze Swahaba Kasumba kulo omukutu guno ogwa Swahaba Kasumba kamera tubeerako n'abantu abavunaanyizibwa abaakabi era olunaku lwaleero tukoledde eddala nga bali mu modu wa mukulu Ronald Mabega eyo ha singa tubadde tusobola okubirako ebbali wandirabye ebitwetolodde wano ebimusanyusa byokka weebale nnyo ebali eddala ggwe akikola Katonda akumpeera omukisa era njagala kubeera nti nkuyisaako katono mu bantu baffe bano abasobola okuba nti batuyambako okulabika nga ekintu kino kitambula banaffe aba Little Textiles bano baleeta matiriyo atunga engoye ezambalibwa kati nga bano abavubuka baffe n'abawala baffe abatakyalina nnyo mirimu ku TV ez'enjawulo engoye ezo zijja bakolera makozi matiriyo walayisi tangirije mutali nti mufuna ku sente alikijja bayanga mugende munonye Little Textiles babayambeko Byuma Textiles bana ate balina bakafulu ba butimba n'obugoye bw'obutimba waliwo TV emabadde esinga okubeera n'obugoye bw'obutimba munonye Byuma Textiles babayambeko mwebale nnyo mwebale eddala ndowooza era nga bulijjo mu kaseera kano akadakiika kano mbamba njulira omugenyi waffe ffe tetulwawo nnyo omugenyi waffe tumusanga oba tusanze alima oba alya oba anywa okujjako ngakola ebitakkirizibwa weebale nnyo eddala mukadde waffe okuba nti nno otusobozeseza Allah mwe tukyaza omukulu ono mukyayi agenze naawuutibwa nempulira nga nsalobeza twatandise dda gwe awo tusirise tubadde tusabira abagenzi bona abaakafa mu wiiki eno ne tuba tweyongera omanyi abantu abasinga nsonyiwa okubanga sikugambye kubuuza ku bantu baffe nkwaniriza mu kutya olw'ensonga tusiriseemu olw'ebikolwa byo n'ebintu ebintu okubeeramu anti kati bwe tuba tukyaza omuntu nga ggwe tusirikamu olw'ensonga ekyakagwa mu ggwanga abantu bonna abafiiridde mu bunyomero kirungi n'omukulembeza alina we yatuuse n'agamba n'atuta kasita abantu bafiiridde ku poko joint P1 GC Style Systems ngate waliwo vipande bya alcohol kakati wetu watu chazuzo mtu wagwa mstyle hizo tusirikamu kwe kusirikamu kubadao tukwa nilizanyo kumukutu kuno wali kumukutu kwa Swahaba Kasumba kwenchaliza bakwa nubange baganda bange ne baba ako chebagata kwa wagizi bange kakati kwenga kwenyeza ondese ngateko togenda ku bantu jjako bujja wabula ogenda bagatta kwe kitono kyebamanyi kale nange ensanyusa okuba wano tukwaniriza okubanga mu bantu bonna olonze yonze leero n'ompa omukisa omanyi omukisa n'omukisa byanjawulo ojikiza jajjange yatugamba okufwa omuntu bw'aba afudde nokubanga nnyembe alhamdulillah bamuyita amanya ge n'eddoboozi gajja kuba abibanjulira faayo ogambe munno nti ku mukutu gwa Swahaba Kasumba tuleseko ekyenjawulo leero oba obadde otera muwulira ku radio obadde muwulira ku TV kati nzikiriza mukuwe abeeko byakulambulira osanga gw'owulira bulijjo siyeye naye nze gwe nkuleetedde amanya n'eddoboozi ajja gakwewera webale nnyo webadde asaba weewaawo yenze mbazira Tony siinayo kirala toyinakyo yongerako yenze mbazira Tony okuva luli nga nkyali waka mukyalo paka kati ekyalo kyowa ebugabira bugabira bugangayizi wamme wala wamme bugangayizi fetutuuka nituvaamu nebasigala gwe nga bakutwala bugabira kiriwa Masaka mu tawuni bayitao kusaza n'ogenda kusaza bulijjo neebuuza owulira gye kiva bulijjo neebuuza
ensibuko enanduzo kusaza fai tuze mudwaliro ekitovu twasoka vira Maria ne twasoka kabiji ne batusindika vira Maria ndwadde yali yamani ne batusindika ekitovu kakati batusindika ekitovu ngedagala bali sera nitwa tujja kuona kumulago naye omu yali atugaraga nti wabo kitwali twakanaga ha kakati mujja genda kusaza waliwo omukyala nawulira ekigambo kusaza kacyatwa olitse omusajja omugo waliko gutwaye naye mumotoka naga kusaza mwagamba dde nkala busi kakati bweyogedde saza nentegeera ekintu ekyo mujebaleko tukola bali batya kusaza wagenda kusaza kasita kasayo ganagamba nti mwagamba dde nkala busi mugenda kugenda kusaza atatwa mwalimu nagamba ekitegeeza waliyo epi wanugi tetwasobola kutuukayo tweyanza tweyanze ege mukadde waffe era mukwano gwaffe omuzaale w'okusaza nze ndiwe bugabira kusaza just twagendangawo nga bwoluga nti omwana mugezeekokko mu kibuga naye nga tiokuva kusaza odda bayita ekiyimbwe ffe nga bwe twakwatanga ensenene kati mwe batukanga ebiseera byokusaanamwe omuva eri ekibangazi ne mujjako ekawoko ekawoko twaletangayo kasooli olomuzze mu kibuga kati mwe mujjakokusaza ki ekyabatwalanga kosi kusaza kati kusaza kusaza we wali chi we wali simiani ye we wali guno kufogwero nalukolongo ogunene kusaza we wali kerezia ya parish siya Saint Bruno kusaza parish kati ye wali then that no kudaka bisomesa binawe ne bidya kati parish fenge tubatu reporting ale bisomesa nako enkuru ye wabere misa enkuru je zibera kusaza kati zine naku walunga una kule bayitanga Good Friday kusaza ma emisa ko misa ebera ye kino ne kwasa tumulu munga ne kwabiri munyanga tugenda mu Christmas na wabere misa ye kino atwa kwabiri musa twao wabiri musa to mukolo kubera insi yo nego manya amatu amasanyu ne gajulensi amasefuria ne gakaba o kitegedde Alhamdulillah. Neyo lakite tuvayo. Wakatonda chisa ya chigaba era ya tusobola kubera nti atulambulira kubina ebintu. Omuntu ayinza okwebuza obanga gobuza lwaki tetuvayo. Omuntu abayagala nyategeere yoyo wange wenyini. Sawe ere ekinyinyonyola lunaku lwa 23. Toyinza kuva ku Good Friday na 23 ngukyaziza mbazira. Tone. Oweka. Owe ichigundi gundi. Tewasola kubanga omuntu yera bila akafako. Era nsonga chungu enti saza lyaddire ogufogulyawe nalukolonga ngo kirire mutundwe. Babu kazake erinya lyita isika mukamwa. Naye tulireke. Kakati baddira kusaza ne bakuteeka awo. So mwe atene mufuna mu amaani. Yebyo. Katonda wa kisaso badza kutusobozesa so kuba ntukukyaziza ku mutima. Ne yanziza sebo. Era tukwaniriza sebo. Omuntu yandi yagadde okumanya mbazira tone. Aya kamula balero. Vako oli gwe twali tunyonyola munti mbazira owe kusaza. Wali wata kumanya. Okumanya ko ki? Yandi yagadde okutegeera. Nze na Na o a a ekisoka mu byonna. Nze na biri beri ebalala batakyalina mirimu. Nze nga Nengo kubanyo. Basi sinai wene kwatam. Wamma bali mukutula bayenze mbazira toni ndi mu sajja mu na Uganda ndi muntu. Bono bali mbanje babuli. Nide byogera njogera bitufu. Oli mu na Uganda. Ndi mu sajja mu Kristo. Ndi muntu nga abalala sina nnyo chanja ulo. Okujja ko ina byo byenja ulo. Enkusi byende byenja ulo era nabalala babili abali eyongo gye ko gwe. Yes. Abalala bo bali yo babili ya tali na buzibu. So wendo wendi ndiwe Masaka. Proud muna Masaka. Proud muna Budu. Alhamdulillah tata. Wenyanya mama. Mama. Nyanya. Ebyebyo. Alhamdulillah. So byebyo simanyi obo ina ekira kya doyagala okumanya. Chenanda ka dokumanya obo lyawo. Waliwo baganda bange abasobola okulira mbazira tone. Naye nga tebalina erinnya lera libamanyi. Mawanga lya mukuparish. Kuparish? Ndi maviranga mwe twali olinya dali ba nze kati ne kinzo kusasa ndi nze nokuva otonga mama mpita mbazira to gato ina linya party asafu na olinya party ke atere kisasa nalwao kubera mbulamu nga bampita ke linya limu ebanga yo nayo de bakuita mbazira ma ndi kuvira dala ku mama watu byalinga ali mpita
mbazira ton. Akenga dampita ton mbazira. Ngambira mbazira ton and I like it that way. O chikolotya gwe ngambazira kubanga abenyonyi. Abaine ni enyonyi enyonyi za miru enyonyi enyanga. Enyonyi za ukana waliye ndisa. Waliye nachisige waliye ndisa. Waliyo na abangali neendo za abangali tebali nyo komoni enyange ne ndisa ndo za zemanyizi nena chinsige nena anena chinsige ne kati ebisere bisingo gendo weka nganga ebike ebyo ngama nyo almost gega mu kati mwe mukikola mukyo kusobola okulabikanga engeri je mubelera nyo mu limelight okubanga temugatta mizire ejo mu nkola zineza mu ezaba kwano bafe bali abantu ngakati ndabo gambye Sifenze, anyway, mwemu sobe ndo zaze nalinko ze sibe langako na mtu yedida nyonyi. Kuranga, abe mwere. Mwere, yoranze nkulawa manguni kumanyeni ngambo gori manjira. Zegogwe na ngonzi geda. Chitekeza goina kakebera. Sina nyo kakebera na ye katinze ngeri jendi msajja Muganda. Nse chizibu chaku wangala na awe niwe guba mwezi nga kubade tulaga. Na ngangulaba bulati. Newe mba mbade sigenda kutuwa la mula iniezu. Mbani no kubanga manjeri nyalio. Mkoze senko la zonezi sobo kukulimanya na mba sirivu zizago. Tugamenti ulike mpeo. Sirivu mpeo na ye simanyini. Ye mubintubie ndo uza, mubintubie mmanyimu nsimu no, ebi njio baby tono. Katunda akolesa. No kumanya abantu mwechiri. Okay. Katunda ya kuwa. No soma nalinkolako nalinjagala kola theology we want to ala obulokole bwali bwamanyi nnyo aso bali ko nembalokole embalokole nabamala mu emyaka mukaaga mutundu wa pastor Tom na nali nesaba limu lwa kulokoka era naliyo nembaga manti kindi kimukubindese wano si kulokoka abula nja kuwangalirawo ngabulamu bukalubakalubamu naye kimbadengeza kula nti abaana be twali tukola twegomba n'okukola essomo eryo baayinanga okwolesebwa kulaba nakutegeera nze kyange si kwolesebwa pase ekyange nkikola manuale ebiseera ebisinga nze nkitetenkanya olinga muganda wange kasoza aliyo mulutu senage na lumu twalina Dr. Kasule namugana ennaku zino abawala balwadde mugezeeko okulaika nga mubaleeta njabawa offa njabakeberera bwenaga dokitosaga waliwo ekyala kyolaolabaga kino sikirwaddeega sikirwadde sokatibiseera ebisinga kyenkola nze ebiseera ebisinga abantu mubuuza nkubuuza oba nembooza bamwetoolodde ate ekyo nkikola nga si lwakuba nti njagala kumutandikako mugamba bigambo no nze nyumirwa nnyo okubeera n'omuntu nga mumanyi ekimu ku byensobola okutandikirako kumanya kumanya mannyago era nze omuntu wentandikira okwekengera kasitonda ga ntuyagala mmanye mannyago ne bwoba ng'obadde just kyali wange gwe mba mpulira tosaanidde twandyagadde okumanya mbazira abadde Masaka nga kankanya ebitundu byeyo amaanyi ago ojja otya okubeera ow'amaanyi ndi w'amaanyi amaanyi ago kubanga bwoba ogerageranya nze nga munnamasaka twabeera nga waffe mu katubaawo ababoda ebavugira bodaboda nga bwobanga ekigambo waliyo abalala bangi nenga mbazira tone kiyita munyo oweka nga kiyita munyo kyombadde sikimanyi okwa ama okolotya waliwo science tewaliwo nyo science nemo byonna ndoza kusoka kumanya kikicho yagala gwengo omuntu nawezula noga kati nekubo kandi leke neno kandi leke kanku ateri no kino kyenjagala newezula then not tenkanye embera ekyo kyolowoozezza nti kyoyagala era bw'olaba nti okisobola kwe kwezuulako enjogeddeko n'okiyiiza engeri gy'okituusa ku bantu abo b'oyagala okukifumbira bakirye bwe tulaba nyina badijo besijja kumensioninga naye e Masaka nga radio tezinaba kuba z'amaanyi baali b'amaanyi era nga bw'obanga oyogera ku Masaka waliwo amanya ge wakonangako bwe tugenda ne tulaba nti egwe ne muno erinnya lyali sijja kwatukiriza Suna Beni olyo seno lyogera omanyi Suna Beni buli lyogera lintwala ate mu bifo bino ebyokuma wakiseeyo waliwo ogufu awo erinnya Kayibanda Stwaka Suna Beni yagala nnyo okulimira mu nsoga gankalubiriza okwatula kaakati gwe ne Suna Beni tulaba nti Greater Masaka mwajetika ne wabawo amanya agaali gamaze penetratinga agakka wansi oba oli awo
basi okubanga bashali bamanyi naye kumpewo ne bavaako kanchigambe bwentyo tingati bakyawuli kikanyo tugamenti waliwo okwo enkolo olunsi tuna John jatulo okwewaanisa n'agamba mukyala kakati bino ebintu ebisinga Katonda alina bw'abikola nti emirembe gibeerawo ne gituuka ne giggwako naffe weetuli obudde bujja kutuuka tukoleki ne bannabbi baffe tuveewo kakati ffe we twajjira twebaza bannaffe wetwasangawo nti baatuseetingira embeera bino baasetinga tebaateekamu bikokola nkuyitawo kwammwe waliwo ebintu kati mu industry mwetuli waliwo byotagenda kwewala era nga bwona obaoyagala okubyewala gwe sigalayo eyo totawaana ojja ebyo tibibulamu and by the way bwebibulamu ate biyinza okunaawo okufuula yino nobeera complacent nobeera reluctant nobeerawo kakati mukwano gwange omu muwala baali bamwogerako nnyo omu ngeri y'okubeera nti bano baganda baffe ba Ronald yabafuukira mukwano gwabwe nnyo mu midiya bena ninjogerako naye mu show yange eno yennyini nangamba muneeswaba fabawala waliwo byotasobola kwewala kati bwogenda ku station babawo byoba oyagala ngaolina okuvaako n'ekikutaasa kikyo kyekikutaasa so kati ffe ebyo byonabyonabyona byalimu naye era nga bwomanyi nti twamanya kyetwagala ne tukiremera ku ffe kennyini ne tubeera saddaaka yekyo kyetwagala neweewaayo so ebyo tebibulamu tebibulamu ebyo byanageze bwatyo nageze bwati naye ndowooza byebimu ku biyinza okukuyambako okukuwa that drive ekutuusa bwekyoba oyagala notuusaku ekyo kigendererwakyo omwana ali eyo essaawa zino libukoma nsimbi omwana ali ekayunga kiganga zibunyazi kyawamala oba bigasa butalaga bwinjanja kiryajibwa essaawa zino aleseewo enkumbi n'okusoma agamba nze njagala kubeera mbazira toni alimu p3 era bwakona ku jinja alikalakata waliogo nasanze kiranga zinaku zewaddeo omusajja wamwita dombolo dombolo alina disco ye yamaanyi eyo kalungu yabadde azza okuba embaga kati ennaku zino balina ebaziyita embaga naye mabegako awo gundi yaliyo kalitasi nga yeeranze lumbe nga lumbe lwani ona yafayo nezitegeera nyala okutuukayo nga ekiri mu lumbe tewali sanja tewali mugo nengamba allah bwatu bwakikola kakati dombolo alina abavubuka be emyaka 14 bali most likely bali kabalenga mu p5 p6 ekigendererwa kyabwe n'amaanyi gabwe bagatadde nnyo ku kufuuka mbazira tone oba suna be oyinza kuba amagezi ki basobola kasitabana banayagala okufuuka bo omanyi kati sonayiga okukola nti oyagala okukolerera obeere gundi ekyo tekisoboka ekyo kituufu nyo ekyogamba naye mubo temulimu asobola kufuuka suna ben yadde mbazira toni oba mbazira toni yadde suna ben wabula nabo balina okubalina okufuuka bo ne basinga nekuffe kuba ffe naffe tulina bingi bitulemi naye ate gwe tukulaba nti kati oli ku laadiyo awatasobola kgenda kutikkirwayo nogaa nti nze benenzize nseeka bulungi nga tolina qualification ekyo kituufu kakati engeri bo webakyali mu myaka egisobola okusoma obulungi ne ku level of education webakyali beweeyo bo bennyini babeere saddaaka zaabwe nga ffe bwe tukoze nti mu byonna naffe bino tumaze kusoma basome balemere ku ssomero nti byonna byona byona osobola okubikola n'obeera waakabi naye era owaakabi bw'abanga teyasoma naye asumbuwa mazima so musooke musome mubeereyo ku ssomero ate temubuukabuuka musome byonna ebyetaagisa mu bisome ne waba otuuse nwaggulu naffe era eno gyetuli ate era tusoma adi olaba eno ensi mwetuli obulamu mwetuli kufa nga tusoma n'olwaleero luno olina kyoyize nga obadde tokimanyi bingi akantu k'omulondo obadde okamanyi kati nze okusooka wano njiza ebintu bingi omukyala nina omukyala gwensanzeewo nagamba nti nebwe yeyerusa atya oba ne bwaba muddugavu agambye ye muddugavu naye alina ebifo byebyeru yebyeyasaakeoyoali yannanfuka soka kibadde okimanyi so kitegeeza nti okusoma is a lifelong process tulina kufa nga tuyiga buli kaseero era nze nkiyize nti omuntu asobola okuba omweru kala wano nga talina ebifo ebyeru tuvaayo ye
So abali yeyo musome bomalo okusoma nonya kyo yagala okuba obachali bade na kirungi nosoma ngo manyi osomera nosoma with a purpose then nomala nobera ready okufacinga buli kimu kyonosanga mu mbeera eyo paka nga okoze kiri kiwaisoma oina kyoyogedde nosoma with a purpose omwana ali yeyo sawa zina yagala okubera DJ okusoma with a purpose kitegeeza nti agina kutunulira nnyo entabula y'emigundi gyammwe olina wenkola gwenga mbazira mosobola okuyambirako omuntu oyoagenda okuba emibimba abaana abo olusi tubayambakola kuba nti kati mu budde buno amasomero gaatabuka naye twali tuguddewo essomero nga ligenda kutendeka awo M20 media skills twali tusomesa abaana generally media naye era nga media byonna mwetugenze tugatta n'ebino ebyoku DJinga eyo package twagirina era abamu ku betusomesezzaako we bali tubasomesezza mu ngeri ez'enjawulo ekitegeeza nti essomero olwedde weeriri covid yatukwatamu ko so naye nga eyo twali tukitandiseeko era embeera bwe nedamunitira ngaomukulembeze bwe yagambye nti mu January yatusubiza naffe twawumula nange nali ntandisa essomero TSK School of Designs neryawumula so kati tusuubira nti projekiti eyo tujja kuddamu tugizuukuse eddemu etambule kati abo abaagala ebyogambye tujja kubayambako mu ngeri eyo kuba twali tukitandisa nti omwana asobola okuba nga agenda n'asoma kusirabasi yeggwanga bwe batukamuluwumula ate najje namwe ne mumubangula ng'ate tumusomesa practicaly naye ngati agenda okufuluma ng'omulimo gwe gumunoonya nga ekyokukola akimanyi ebyaddala nga tagendaye kubonaabona nsisine bwe janaegamba nti sikya eyagala kino omwana oyo nga akijja mwangulira ate yokuba endongo yusisi nayo kyetukola etumazeeko emirembe anyway kakati mbazira tone gwe nga bwolaba obulamu bwaba DJ nga bwolaba obulamu bwa media bwagala bulungi nnyo okukwatagana n'obwaffe eno bifaanagana ddala bulungi naye tugenda okulaba nga layini z'okwekebeza okumanya ennyumi eyagye muyimiridde mu byobulamu abamawulire mutyayo mutya kamera mwenyini zemukwata oba mubabbize nga mumuze okukwata abagenda okukwata abagenda okukeberebwa layo emwe bwe tulaba bwe baba nga balanze like mabegakaawo muganda waffe mukwano gaffe katsi yategeka omupiira wakati wokubeera nti abayimbi baba artists n'aba media houses nga bagenda okujja bajournalist bajja nga bakebera omubiri gwonna endwadde ez'enjawulo okusinga edda baali batagetinze HIV ne hepatitis naye aba media simanyi oba mwali bize nga mukuteze kamera kuba temwe temwalabika mu kamera mubakwatibwa bali ku layini okwekebera mutya oba muba bizekatiwakubali kino ekizibukino ekibuuzo kibuuza kigazi naye ate wakyazizza nze kati nze kanziremu ku lwange ati gwengeri gyona nessomero nze sityangako okwekebeza wali ogezeeyo nze buno tuli mu October mu bulanga awo waliwo okwekebeza mu nnaku zomezaalimu 23 awo September nebankebera era tugenda nakuddamu okugaba omusaayi ndoza kugenda kubeera mu nnaku zomezaawo nga 5 November era ngenda kuddamu bankebera nze sifunako obuzibu nakwekebeza kubanga njagala nnyo era nkipreachinga nnyo abantu abali eyo buli lwofunye omukisa nga waliwo wali okwekebeza bakebere osobola okubeera ngaomanye bw'oyimiridde nebekuba kugaba musaayi genda ogaba omusaayi kuba tewali kkolero lya musaayi buno emibiri gyaffe gye makolero okusinziira nga bwe mba ntera okwogerako nebayimbi baganda bange ddala abawala bazitowererwa nnyo okufuuka basita ebyono bibazitowereza okuvira ddala mu studios bawrite baproducers kati mwene wamwe mu generals mu mawulire ensonga kitambula kita nowankubadde nga gwetali muwala naye bingi nti gwe otuuse ne ku level etandikawo ettendekero kiba kitegeeza nti ebizibu byabo bonna byebayitamu obimanyi okyogerako ki ewamu kitambula kitya omanyi kati bino ebintu engeri gye tubeera bantu bakulu era tuli bantu bakulu buli muntu yamanyi bwe yeekwata buli muntu yamanyi ekigendererwa kye mbulamu ebiseera ebisinga obungi yayosanga nga swaba bweweeyisa si bweneeyisa okusala mu kirimi ali ku kamera twagala okutegeeza n'okukakasa nti gwe tulina yembazira tone omusajja ow'ekisa
era ne banyina bonna bakisa bafuna ebyokunywa bagabirako bannaabwe embeera nebeera ddala ngaetambulira ddala bulungi. Nkwaniriza gwe asubscribinga akomentinga asobola okufaayo n'ogamba muno nti tulina mbazira tone ku mukutu gwa Swahaba Kasumba ate nga ku kamera basista ne bakwana bafe bonna baliko bakisa n'olwekyo beba bafunye ku kyokulya banywa balya ne bannaabwe banywa ne bannaabwe naawe bote bwoba okikola era nga tukyagenda maaso omukulu mbazira tone wakati nga akokunywa kakujje ku mulamu kuri kumulamu boka yingiza omulimu tubadde tukola mention abatulaba kaka nakachangala nyizo omukulu bakaita cash organic blended juice bakaita cash yake cash organic blended juice but watu jweko atenga kalunji nyo kagogole misiwa siya sinuonye simu ya dagala simu kibi fictioni kagogole misiwa bedala mwami kwa namba yekwe njiso mwami woka nyo kaku yambe mirundi ebili ewaka na yeku mulimo kagogole misiwa simu ya dagala simu kibi fictioni dagala so njirina mwite kakati nga tukyagenda maso nganze Swahaba Kasumba ninabye nkumanyiko ng'omuntu oba olyawo byange naawe naye omuntu ali ebbali eri buli lwawulira kino ekintu ekikolokota mu nani stop waliwo ekintu sikuddusa wano ategeera mbazira lwaki gwe wasalawo ekintu ekyo kikulembeze nyo kakati ebintu bino byali bwe biti okimanyi ebintu byetukola art si art kakati art taba na formula taba na formati tewaliwo kisenge gye batuula ne batuula mu lukiiko ne bagamba nti tukole ABCD bino ebintu it is all about being that creative kakati mu mbeera eyo twatandiikiriza mpola baide ekintu kyembizza ekyo kyajjaku ekitika nkikunnyonnyole Swahaba bambuuza nnyo Swahaba akunyonyolembeni ne mbazira toni bakyaliibo ne maaka naye bwogera nnyo ku Swahaba akunyonyola embizzi erainda kunkujukiza selfla wiiki nga ziizo ebomu yakubye bwe yakubye esimu kuzimu ze nnafunye mbazira mulamu suna beni omulabyeko maka dikitata maswanku era nange nenda ku wolo yange nega nabo bazibu kale era mbonera abakubira ate gwe lwachi ba muri bachaliba kozi era omuntu ali eri kyabanga ndi abo bo mulabyeko omundu etira omumbulize kitu ko lwachi bafukide lanti mwe kati mwe mukutadde wabu kakade chintu echo ebintu byembizi je byava twa bikolangera bono okole chintu yakoze mbizi te si chabwe asitagafira si chabwe na kamista njira choba takasaga anto chimanyi kitegeza ati kisoro kitegeza gena maso gena maso asitagafira gena maso gena maso kakati bwetwa kitandika twakitandikira ku radio buddu nga nalina yo show je nakola ngolo okutambaji tanga buddu club mix sheyo mwe natandikira twalina twagenda tufuna eddoboozi ly'embizzi ng'ekaaba genda maaso kakati bwe twafuna eddoboozi ly'embizzi ng'ekaaba twali mu production y'omu kati kwolwo nze nali ngenda okukola kati mbandi nenditeeka kuguni nendisa ku network kuza okuva mu production ogenda mu studio waba network abamanyi bya computer akimanyi computer nga ziri networked kati nenkasindika ku network nekagenda ku mpewo kati ekiromba nkola buddu kirabu mix nekuba endongo nekwata kati nengamba oba nenzijukira emisana akabizike twabaddirako ne suuna era nako na sabula kati nenzijukira nenjogera ekigambo ndi wano kubuddukira mu mixi tukuba omuziki n'embizzi nezikaaba kati akabizzi nge nakakwata nkateeka munge nga omuziki gutabuse munatusonyiwa abasebo ne banyabo aisho eyitiriddemu ebigambo byako ebyenjawulo twagala okubategeeza nti tetujja kwongerayo mu mboozi eyo okujjakuokudda oyingidde otya radio awo tuzzeeyo mu 2008 jetubadda fobatobo tunyumya radio najiyingirira ku radio ikweta eri Masaka ikweta yali eyi waggulu nga kuliku
Ebuala. So kakati radio yukweta, jituwa taandikilo lugendo la follow radio, nesu unoyo jia taandikila. Bayi leba presenters banjo lwalera baliwo, nga yu radio ya bataandika. Mwibu Kampala mno mwebali bawela, mwebali. Kampala za basinga vima saka mwebali. Mwoba tunaba sulu kuogela, basinga wala bando zange viva swaza. Abasinga ba mani, na yesi wakabi. Bogambie. Abasinga ba mani. Te, omuti yono wakabi. Asigala waka azini abantu bonna banatali bakabiba baba miyaya nilele baba so kati radio iko tajetwa tandikira 2018 nze suna namusanga yo yenga yatandika dda ne tukola bitwakola radio buddu ne biraba ne twita ntujegattako kati yo radio buddu twajisangawo nga yo yakabi ayo nenga teri nabi yakabi obansusse ebyakabi yabirina Nenga bikoma. Yali yakabi nga radio. Nga bikoma. Hey, as it like nga signal zamwe. Hey. Awizo gamanti CBS e Masaka ekwata kutinana mna kutanyeze musambi. Kampale bakutinana mna kutanyeze bidi. Kati radio buddu yatuleta etujiyamba ko nayo nenga bwe tuyamba. Ne tujifula che yo twajifula nayo ne tufula che yatufula. Alhamdulillah. Ne mbera ku radio buddu okuva 2009. Nenvayo 2018 inga asatu mulu mdesemba. Ozewa. Wavayo mwaka. Wavayo na mwaka. Navayo. Nalini nabye na seti inganga vikomanga asatu mulu mdesemba 2018. Oyingidoti ya Kampala. Kampala najja. Wedo wazi liyari yo. Fetwari ingeno. Matukutegera kuchenda mutano katonyeze tano. Labaida we. Navanga ni yes. Masakanga bamba nsambivu lunezi jie Kampala. Chenda mtana katonyeze tano fika. Kwa kufunira angolo kutano. Eyo. Nga umbani no kusabula. Nebo wawo ito. Nipo wawo kusabula angena jana kumbia. Hasuka kati. Kampala masaka wanavayo. Uvuzi za wenaja. Wow. Yes inti. Omuntu yene kado kumanya. Amayengo ke masaka ogefuze. Tubo mode. Tuingide neno mu. In fact Kampala wenzi jia. Najie yontinda. Natukira antindeyo ku Radio 4. Wabala mweyo. Radio 4 waliwo msajja wa mita salo ngomulindwa. Abera nyo nuno msajja gwadde bogera nyo we nankani. We masakeyo. Waliwo msajja yatambula na yajitembe tange nyo. Kati ende kasamu manyanza ate. Amita mulindwa. Na ye kati ali ku bibye soko. Che namanye nyo na nyini yo director wayo mukuru Balambaluga haro yo yambita. Balam. Netujja netandika okukola. Nehewe nali intandi kukorela na signing endagano ya miezi mukaga. Bibeira mwe wa maulide. Miezi mukaga. Miezi mukaga era na signing endagano ya linyimpi. Nihinkola hebi ya nakola. Endagano ya ligua kunga encha. Nzine nsibu lolo alero. Echitegeza nti wajja kwega mawo kakuba. Tekwali kwega mawo mkuba. Nenajia ne mukama wafa achimanyi. Wajua inatajetizo Mbubabu ya galo chitu wala uchiri Na yeze najanga njagala kola oe miezi mukaga Hile miezi mukaga jari juwela encha Uluwalero ni mpandika Hila kupabali bachimbaide ni winduza ni wisali wandi Sebali bachimanyi kwa nalini na babu ulida Nengenda wasaba sanyi Mchukoze mutia Unansonyo ukubuza mchukoze mutia tengoli uo Kupanga nze msele visinga Uluwenda bambazira ndaba suna be Mbwendo basuna beni ndaba hambazira. Echo chitufu. Yes. Kati, mocho kwa za mtio kubeda aba amani, kubeda aba akabi, kubeda aba yaniwa. Ni msigala nga mwede down once. Nga msigala kubantu. Down to earth. Kakati jochoyo gede, mbade si chimanyi. Tuliba amani. Mbwende chigambi. Anti katukutoja kubeda. Ewe tupa tuliba amani, chitiba cha mkama. Alhamdulillah. Kakati, chogambi ni tusigalanga ate tuli na abantu kubanga abamawulire abasinga abasobodo penetratinga basobodo kuba bakaji kutandikira kuba genze bagaye bali mukaongeze kago etutumu lino libaletera nga bayimbi ene nduru bezibakanga yes libatabula ekibuzo ndozo kitegele bulunyi mukana ekibuzo kitegeleke kana ife engeri kiwaga enti abantu fetwa manyamanyi jetwa gajja
mubantu. Akati wechiba nga bantu wakula zengu. Banga bo, echimu kumifuro mtu wa amani, numbers. Yes. Bobato inawa numbers, toba wa amani. Wotu lima. Bwechini. Akati febo bango chizude enti numbers tuzirina. Mm. Numbers ezo ziziba zikuwa de, abo shebo ugera kuchiba ita amani. Amani. Uwero wakabi. Chitigeza nti, okujako, ubancho okoyo ubo wakabi. Ngabi kutami, kecha agala kuba wa amani. Swagali kutani yagala kulifuruma. Olusobola ato okuzanyira ku namba zezo. Kati fike twamanya nti numbers wetu sinzia. At least tuchayagala endala. Tuchayagala abantu abalala, tuchayagala amanya amalala. Kati obanga addira ate wantu obanga ayoza no yani kamuta. Definitely. Kati amanya abo tucheta agamala manji nyo. Aba abantu be manyi abantu abo ze sente. But tupima pima mwe banga limaze mu industry ngabo yogera ko. Muvuge motoka za bei, amanya amalungi. Nate tulaba abantu abalinga abakoza amawuli de banga deni. Embere abamwe bakalubiridde. Nacho kisa kya mukama oba mwine Soko sazemu chosose. Chitia. Echi moto keze bei. Siza raisi. Kwa mwere kajua fugasi. Sijiri na mkado. Tuna hizi msajwa bei. Nama sabaya sijiri na mayateyo ya bei. Allah fuga. Uwa chitiwa Allah. Nze nino kiriza no kukira o. Aha. Mti binele vidya. Na yu mtu ya nakiriza. Asoka kuwa kitiri wa kwa chuchara vieko. Echi chitu ufunyo. Era na fetuwe bazaka tondo uwecho. Na ye. Loza naba batamili na. Abamu kwa agala kwa abo, niba gamba. Kupanga bine bintu iti. Zitu kwa agala kwa abo. Uliza chino swahaba. Abantu banji nye moto kezo zoi seze bei. Basu ulo zibula. Baina ne sende zibula. Sobula. Basu sobola. Na yenga yo lusi ya sala woli na gani. Nze kansi oke ngule mwe meza. Gwemba zila tuni no genda. No ya ya no gule simwe ye bei. Mlai mlai. Uliza chino kankuku ulideko. Abantu abo. Nabo wale basala umu yebagala ibyo binzo okubati binabera mu neyenga nabo jibali tebajula okitegeera olyanzo okubata nabo kwagala kuvuga haria ngati najagala kwagazi olo limba limba abantu balinga we balowoza bolowoza boli ebisera bisinga obungi bine bintu nze mbirabiyeko swahaba olwalero luno abantu mikwano jobo olina abo kulusegererwa bogamba bebaga nti swaba nnombadde munonyo banku bilekwani tya kubira kugundi onale kwa kati abantu awe walonda wo kubera abakweto olodda bebagenda okusala ugwi ntya bogenda okufanana okitegeera oba bamba tuloleza buloleza abantu bakoto wedde na gaga chechimu na tena kubanga gundi anti uliriza kakati botandiko kuwangala na no muntu ennyo otandiko kulowoza nga bwalowoza Bubuwe robu siru nga buku baddemu nga ye mugezi. Agenda kwambazaamu amagezi. Bwichiri. Kitegeza mbanyi nukusala wakati Uganda wange ne mbazira ne suna. Sirooza nga bumulooza. Anti uliriza. Fede tulooza nga bo inza kutulooza. Anti bo tulooza. Chetulooza. Chetulooza. Ebya dala realistika ni chetulooza. Chinzo kusuka kukwewe. Biyokulia. Netugende. Tumumbele liye ndala. Anti. Omwana oyo ayagala okukola bino bye tukola. Alina okufuna emikwano. Afuna emikwano. Ekimwetoolodde. Ekisobola omuyambako okumuvuga okumutuusa ku lugendo luli. Naddala nga kitegeera okumusinga. Definitely. Ebiseera bisinga kinyuma nnyo n'oweetoolola abantu abategeera okusinga. Nkutumiddeko nnyo muganda wange Douglas Fiction musajja oyo abeera ne ba David Rutu, Basava Kalimba, Norton, ba Dr. T. Fenana, Fenana. Basu wada kasumba. O chitake mbanga, msajia wa mani. Sake yo mbanga. Nera ya ina kakakehele kira mune tutuluana. Of course, mbani mtu wabayo na kakakehele kira mune kubanga ila insite sura kutegera wena. Kakesebe kamuse kame yambi kutegera wensi. Se, hakake kanja ulu. Halina kakehele. Oina vana bobuza lo waga. Se, boga ya lobuza jaluna lobuga daga. Se, daga si mkwano kwangi. Obuzalu kakadaka handa kaya semutu wange mkwano wange. So biebio. Alhamdulillah. Bana fewa no aba stream. Stream Live Avenue. Stream Live Avenue. Buli ayetago obulango. Obulango. Okuva kanene paka katono.
wano tetukola audio tetukola video tuli kubula ezobwe nyimba eze nyimba tetuzikola wabula kala la video tukakola ebulango bonna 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 reno bayira obula ojime bulango bonna buli ku TV olwale ero kutambula kuva wana ekisa yensonga lwachi nakuza nti mukikoze muti akubanga muli ba manyi ne musigade muli ba buli wandi bade to live avenue wetuli wane machinde wetuli house ya feweri ero ja kutuka obo laba onti we wano wetubera emirimu tujikola tubera bagule sawa ndozanga 18 mu lunaku obulango bonna audio video obwa TV abagala billboard zine bilala byonna corporate endorsements si byonna byonna ba DJs abagala DJ drops zili customized mujjo waneno esimu njibawe mukama wange yes jibawe sebo mwisebo kati wanyeje ni mbacha aziza esimu mutukubile ku 0753 80 2 8 7. Then ne email address abagala okukola online orders usolo kutuitako ku email ya feri streamliveavenue120@gmail.com nokola orders zo nitubikola na joli tubikusanza abali na online radios imaging tumukola na mabaina radios ezinungiza bulijjo imaging abagala TV bumpers yenabira tu alhamdulillah ngatukusibula sebo chitibwa ngojeko ebintu bine bya waves ya streamline avenue Jeko Radio kokola Jeko TV wali yemirimira jokola ngagwe muna masaka kubaka tinze masaka masaka soka enkumbi omuyini kiria pazino buvubi no bulunzi no azinye emirimo jikolewa bana kitufu kuvuba kulunda kulima gwenga mbazira amanisa nyo ku waves ku mpewo ona mulimo mulago kokola ngojeko chibi wagambe ngojeko waves mpewo zo nanzika sewa oina yo choko ne wanongo byewera wanonkuje okubana zo mpewo nazo mpewo tutunulide mune usenga nze tubadde nyumu kusomesa kusomesa ku lecture binga abana okay. Ba media yeah. Ekitegeza gwe ebintu bine byaffe byokulima okulima nnima okulunda okulima nnima naye nayiga nnyo okulimisa olugalo okay kitegeza kati abalunda balunde nenga era nnima abalunda balunde gwolye nenga nze nundisiza nimisa lugalo weti ekitegeza gwe omuntu unaogenda bugenda kwanguira nyo kusukumusa kwakuna matata and by the way mbulina eramba dene nzina ziri vira unatuka abantu oboli oli kuba seminari nzina aba seminari oliyo ya halo ziri vira ninayo mama wange bamita Jennifer K kwazi mbazira tone mfungo okay out of hell oli naye abana ni msaidi wadoti Chokano, jino jene miya kajiza kubwa sina ya dakana Adi pate ndo kajiza Inayo kwa kola akadoptinga Inayo chitaba nicha na nechigezi nyu Chondo za tachiri mungu Kala tolo chiba change Alhamdulillah, we wale nye wale dala mkanda fegwe atukobele dam Ebiro ozo ya ulira sibi ya mkutu guno Bananyini guo, obaba gudukanya Wabula, ndo oza ya muntusa chinomu Wabalo kulaba Friday Guest The Inspire